Ochalaba emi kolo ne mbaga kubukede TV. Simanye ensonda asaini nzenga akakasa ebigambo ebyo katikiro wa Buganda za katikiro mayika tezina furu ade anerwe kuruwe yasazeewo sebe bweti tata bonobo sazeewo nga bagenda obweno ogibaddiza ono ogibaddiza bono bato yagaddero ogibaddize era seko tata kiriza tusobodde okuleeta ekyapa otyo okuli ettaka lya Buganda tata abaana bano tubatikkula abakulu bebulanganye be, be tebamanyi we liyita balese maapu ya Buganda si lwa kubanga tebamanyi we bayita yes. Abali mmwe abali wano naye bagambye nti buli anaayitanga wano mumulage nti Buganda masaze 18 gagana kubaina tulwanira buyaga ne bugangazi naye tubeere naye sabo ne bugerere wuna ali mu Buganda kituufu kubanga era jjo yagenda yo mu Buganda sebo yagenda yo jjo yes, kira bikabiri byali ya Buganda tata abaana batuletedde maapu ya Buganda mujibati kule kubanga bwete bweri n'okubeera era sebo kiriza ye nti ne mama n'abagereka mwaise naye naye kumukola se mama mulete entebe mwana tebatula wansi kakati adene tuweye entebe twagala tukuba akalulu akamaanyi ndine saba kakano kakano saba sejjo kabaka empologoma ya Buganda otyo nata pipigwa nata subizibwa mpewo naye wuna pusi naye ase batuletedde saba sajja sembere enduulu bannange saba sajja mulage ku bantu mukulu lodi meya abantu bayinza obutakakasa nti saba sajja waali ne mama waali Thank you.
sebo nenda baruduga zobenda nebuza tanga sonyiwa Ronald yono gali wango ya ruduga za ya ruduga zomi ya ruo haa tuwalo mkiso kumwewa zano kumusonyiwa nyagala mkiso wanga aruduga ziza enziruga zetarimi wali wansi wali kanzi kuruke kaze atena ne bagamba omwano nengeri jabadaba limirako kabale tereda anumwale nakati nakati mulese asawenga na vijimusa mwibawu mulese wanyana wali wansi mwana wange mitu tubirie yono gena na musanyi kino na ya chogete tinete na chindamu kwacho gamba tinete ya vitu vitu Mwana wange kusenyu kidenyo omenyo mkulu wasike nyo baizo kukama jitata akadi ya razi nkanyanya kumatama na inga kamwenyu mwenyu kaji mzikiriza yonabena wakubaka imba baka lesema mbega nani kwenye jibinatu wana na hivya ngobi nje kilutu wana mchana u Sabe no, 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 no,
aha wote sare tutuse mpano nya tatu si ebu zino bayambeko singo munene achitotemu soka Omukolo gwaffe ndowooza mugulabye bananga bana abadde so smart bambadde banyumye bo bandagidde ddala nti mazima bagoberera Saturday edition era bagiraba kubanga munange tubasomesa era bye tubasomesa ne babikwata ne babiteeka mu nkola nabibeerawo ssaawa 11 paka 12:45 nange namuli Kate ku Bukedde TV woka wabula yakoma wano paka ku Saturday jja mubeere mulungi mweraba.